kubendongo andi seka nenkola mulimo gwa bidongo atenga ntuto ebanga okola dawa mubanange betukola mulimo guno nti fetu badino kusomozebwa kunene nga ba artist abasiramu mubala baba nafa amanya baka kuweka nze juma okuva mu kyale wa frenze juma ne Kampala nze juma no mulimo gwenkola mba juma niba nafa lokuba nti no edini ya fe erina okusosola mu bintu ebimu katwafuna okusomozebwa kunene mu kintu ky'obusiraamu n'omulimu gwe tukola dani ojja n'osanga nti abasiraamu wali omusiraamu amanyi kulaani nnyo bamwita dakisi katero naye ebikolwa bye ebya ati afaanana ng'omuntu comedian bw'ayambala gomesi y'abawala naye nga musajja kati ye brandinga nga mutamiivu naye nga musiraamu kati nga nina okumugamba nti ekituufu kiri bwe kuba omulimu ng'ogukoze funa time ekola ibada etegeeza nti nze juma muganda wange bebe kulu sali ndi oli mulasita naye gwe sali funa obudde obukola omulimu naye manye nti bwetuka ku ibada kubanga bannaffe abalala pastor Bugembe ajja n'atuyita celebrity night fenna n'atukukumbiramu ne baseeka n'atutwala nitukole ebyo ffe tufuna ddi obuddo obugamba nti naffe baartist abasiraamu sobola okuyimira ne ngamba nti nze ndiriisa musuuza eno essaawa nkola kyange kya busiraamu guno mulimu naye nze uno so kituyambye okulaba nti tusobola okuvaayo Mufti Menk oyo y'omu ku abadde agezaako okutambuza enjiri eyo ng'agamba nti funa time wenyininyini wezuula ogambe nti yenze musa ensonga esinga obukulu ki okutamira n'okusaala kati ebibonerezo bibiri tobyeteekako togaana gwe tamiira naye manye nti ntamidde naye n'okusaala bw'onookola okusaala ennyo essaawa ejja kutuuka nti yakutamira si kulungi obuzaama tebukukkiriza naye weesalira emisango ebiri ogaana okusaala aye n'oyongera n'okutamiira so bw'omala okugenda bw'oti wali n'otamiira n'ogamba haa naye kati bannange swala n'ofuna wuzu n'ogenda ogenda okuddamu toyinza kuddayo kunywa cupa ndala kubugamba wali atamidde tasaala so mu mbeera eyo tugezaako kuba nti tulungamya bannaffe nti twejjeeyo gye tuli tubeere faamu tubeere okay n'okubeera abasiraamu ba artist jita mwena oba oli mukristaayo oba oli mu Seventh Day oba oli musiraamu mbakunga mujje mu bungi emakerere mu kusaba kuno okw'enjawulo oba mu lusoma olw'enjawulo olugenda okulembera Mufti Menk mu ngeri ey'enjawulo tuyise bamufti bonna aba Uganda ne tuyikuta n'abakulembeza b'amadiini bonna aba Uganda ne tuyita na Interreligious Council of Uganda okutwegattako emakerere kuno okusaala kugenda kubeera kwa muzaŋŋanda oba kwa mugatta bantu kye tuyise United Prayer for Everyone is praying for change, praying for peace, praying for unity, praying for love. That is the motive of his visit to Uganda. Ate nenkubiza n'abakyala to the fact that Women's Day yanga munana mwena tubakuwola gye muli mujje tube ne Mufti Menk abakyala naffe tweyagale Women's Day yaffe eri awo celebration ziri awo inshallah tubalinze obbalaba nze ndi wano lwa nsonga eri emu nze muntu alwawo okukkiriza ne Mufti Menk to me mu Uganda ate loko sini nali nsola mugereyagalenya ku Sheikh Muzata mu Uganda musajja musiraamu n'ebigambo by'eddagala biri medisino ebigambo bye mu mbuulira ye yonna globally aconcentratinga nnyo ku obuntu ne humanity era nze sina vidiyo ye gye missinga kulaba so baganda bange mwenna abatali basiraamu abalokole abakatoliki abaprotestant ono kyajjiridde basiraamu ajjiridde bannayuganda so mbakubiriza mubeereyo makerere ne ku mikolo ginaabeera ku serena wano mujje temujjirira kyakulya kyokka mujjirire n'ebigambo all over the world kati tulaakinga abantu abatubuulira ebigambo ebituzaamu amaanyi n'otugayidinga omuntu yekka ayogera nenga nti obansiraamuko Sheikh ye Mufti Menk oyo he's very very good nange haki yange nja kujja nayo